Okuva mu mwaka gwa 2005 ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwo musanvu lwe baakuba akalulu akakkiriza ebibiina by'obufuzi ebisukka mu kimu. Neje buli eno abamu bagamba nti ebibiina bino wadde we biri bikyalemereddwa okuba n'ensonga ssemasonga zebiyimirirako okukkirizisa bannayuganda okubiwagira. Munna NRM Lutu Mukasa agamba nti ebibiina ebibavuganya essira biritadde ku muntu omu Pulezidenti Museveni ku butya bwe bayinza okumuggya mu buyinza, songa ebintu bingi ebyetaagisa okukyusa mu ggwanga. Ebibiina by'obufuzi kikolebwa ebintu bisatu. Ekintu ekisooka filosofa. Endowooza okwolesebwa kwammwe ki? Oyinza okugamba nti njagala Uganda mu myaka 2025 ebeere nga Singapore okukwolesebwa. Bw'omala okufuna okwolesebwa, ekiddako bakiyita ideology, a collection of ideas, tugenda kukola kutya okutuukiriza ekyo. Bwe mumala okubipakinga packaging, then ne mufuna theology kye mugoberera. Ebintu ebyo ebisatu bibikola any political party. Ekiri mu Uganda, ideology ya kugandi Museveni avaako atya? Tewaliwo gw'oyinza kubuuza nti ebigendererwa byammwe kinaabikubuulira. Obwo bwe mulaba bubondo bw'abantu abalina endowooza eyo. Era ky'ova olaba tobasuubiranga kulaga wala. Lutu agamba nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti balemereddwa n'okukozesa emikisa egiriwo okwogerezeganya ne gavumenti okugonjola ebitatambula bulungi. Bwe twali tudda mu bibiina 2005 nali aba promoter ba National Resistance Movement, ekitongole bakiyitanga International Republican Institute, ekyatutuuza ne kitugamba ffenna aba opposition n'aba movement nti musobola okuba nekibayita common good ekiyamba Uganda mwenna awamu. Ne babagamba ekyo ekigambo iPod bali abazungu bwe bakituletya nti mutuulangako awamu ne mulaba ebitagenze bulungi mu biddaabiriza butya. Bannaffe bakuga nti tetujagendeyo kunywa kyayi. Kuga n'obiwuunya. Nze jjajja yaŋŋamba nti omujega bw'atereka lumonde emmese n'emumako asala wali weetadde amannyo n'atamanya nti ate n'akabina k'emmese obwedda kali ku lumonde. Waawa weetadde akabina takola ki? Tasalawo. Kati bano kye baliko ogwegaana fundi tisogera na Museveni naye Museveni yali in charge of the management of the affairs of this country. Obula bwabuuziddwa ku kya gavumenti okulemesa abagivuganya okutuukirira abantu, ategezeza nga bwe kiri ekyokwekwasa. Samuel Lubega Walter Mukaku ategezeza nga ba NRM bwe beekangabiriza, wabula nab'ekituufu bakimanyi nti ebitongole byonna babiwambye tewakyaliwo n'ekimu ekyetengeredde. Ne parliament mpamba ne judiciary mpamba omulidde ati mutegendeza n'obulamu bukolaki bugenda. So tuyina kwerwanako mu mbeera zonna kubanga democratic space yatwalibwa, civil society space yatwalibwa, amawulire tegaja namwe aba n'amawulire temukyasobola kukola nga bwe mukolaki nga bwe mwagala. So kyenva nkugamba nti obuwambe obwawamba the state of Uganda ne bateekawo kye bayita deep state, ne bawamba bureaucratic systems za Uganda n'amateeka gaamu n'enkola zaamu, ne bawamba n'amaloboozi ga bannayuganda. Sinsonga oli atyaka oliwa olikalamojja tokyasobola kwogera. Okusinziira ku Mukaku, bannayuganda be balina okwekwata ekitole mu kaweefube w'okutereeza eggwanga. Ekiseera kituuse buli munnayuganda omanye tolindirira odde ku kizinga Mukaku Besigye n'abalala kwe tuli kwe tubagamba. Tetusobola kununula ggwanga lino, tetusobola kununula institutions zaffe, tetusobola kununula ddoboozi lyaffe, tetusobola kuzza Uganda mu mikono gy'abantu. Tetwatuleeta ebigambo ng'ebyo byewulya front, people's front, kuba constitution article 1 ne article 3 etuwa obuyinza okukola ekyo, tewali kwekookoota. Paul Mugaba yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.